Simanyi. Wulira nze kati ngenda mugamba ki? Oli bbaawo, genda omunnyonnyola. Mbunno ki? Nze simanyi. Maama gwe wabireese. Ebiki? Gano maka go muna, genda okole ki? Genda onyonnyole ebbaawo. Wabula Wabiŋŋambye nga tokimanyi nti nno maka gange maama. Nabankema, wabula omutima guŋŋamba ŋŋendeko eka. Wangi? Omutima guŋŋamba ŋŋendeko mu kyalo. Baabala kunkubira gundi kanyankola ŋŋaye nti n'embuzi yange emu efudde. Era efa kati, efa kati. Obwedda nga nnamu. Kaŋŋendeko mu kyalo. Maama, togenda kugenda. Kino ekintu kirimu babiri, togenda kufuluma nnyumba eno. Nabankema, gano si makaago, lwaki onneesibako? Enkwesibako. Nabankema, gano makaago, yesaawa ogalwanirire. Gano makaago munnaye. Nabankema, nze tonneesibako. Sigwe maama, sigwa nzaala. Maama, tukirimu babiri, genda kubindekera. Baako Tukirimu ffenna munnange, ndeka. ffenna. Lwaki tondeka? Lwaki ongoberera? Ndeka. Bakuyita. Maama! Maama, bakuyita, genda, genda. Mugambe kibampita. Genda olabe kyagamba. Tanaabwe ntyayo. Genda olabe kyanti. Nze mutya munnange, sina kye ŋŋenda munnyonnyola. Kati owulira omutya. Kati nze mugambe ki? Gwamanyi nze teka ngende neebake nolwolwo tunuma, vaayo. Nabankema. Maama, vaayo. Tugenda ffenna. Wewa wawulireko nga bampita. Nabankema, kyokka nyinza okugendayo nzeka. Naye bayise gwe. Sityayo. Bayise gwe. Ntyayo nkwano. Kati nze ndandikira okuwerekerako. Baawo, oli baawo. Anti tampise. Ntiddeyo. Genda nayinza yamaleka. Nabankema, tulina gy'olaga. Kale kankulindireko wano, genda olabe kyagamba. Wendi wano, sigenda vaawo. Ntidde. Tolina kyomanyi, gendayo gwe, tolina kyomanyi, kyakubuuza kyoddamu. Nkulinzeeko. Nyinza okukankana nenjasaamirira. Tosobola, ba mugumu, genda. Mbeere mugumu. Eh, genda, genda. Nze wendi wano, wendi. Pulira omutima gukanyi. Gugume. Maama Enjo! Naawe bakuyise. Kibi oluddeyo naawe, oluddeyo kati natandika Genda. okulowooza nze. Genda kati, gwoba ogenda. Ah, tugenda. Akuyise. Nabankema, sookayo. Ah, ah, basoose gwe. Sookayo, oli bbaawo, abadde ki? Gwe mukulu, gwe mukulu, nze omuto kankuveeko emabega. Nabankema, omusajja akuyise, okyali wano. Maama, yasoose gwe, gwe aluddewo okugendayo naawe. Lwaki olwawo nga bakuyise? Lwaki otenguwa omusajja? Ebyo byekugamba, genda, omusajja akuyita. Maama, gwe asoose. Nabankema, genda olabe bbaawo kyakugamba. Siina gyendaga nga toliiko, sigenda. Nabankema, abaffe. Jantugenda aba naye gwe asooka kuba gwe mukulu munnange. Nabankema, nze mbasooka ngenda endaba ebbaawo? Oli musiru. Yasoose kuyita gwe. Oli musiru. Nabankema, nkulembera tu. Gwe kulembera, gwe aba asookayo maama. Nabankema, lwaki owaliriza? Nabankema, jja tugende. Nze ngenda mugamba mbuno. Sirika, tulabe kyagamba. Taata ngenda tukuba. Sookayo maama. Ama tewange nsindiseeyo. Genda mpolampola. Jangu nno. Mutabani, obadde ompise? Ate nti oba nze nsooke ntabule munva. Jangu tuuleko. Mbayinze mbayise buyisi. Maama tasobola bimaliriza Tuula byonna. naawe. Maama, kiki Si nanti? byamaanyi, nze kyembagamba Nange- si byamaanyi. nange Tuula. binneetaagisa. Tuula. Naawe badde bakuyise, siwulidde ng'omuyita wamma. Eh, muyise gwe nsoose n'okuyita. Kambeere wano eno bwenti. Tuula. Kati ekikuyimiriza? Ffe totuyimirirako, tuula wansi. Kiki? Jangu Oba jangu tuula otuule wano. wano, tuula wano, wano. Tuula wano. Kantuule wano. Wamma mutabani, waliwo obuzibu? Mbadde njagala genda kukyekingako ku mmere. Nze kibampisizza nga ndaba mwetala, mudde eno, mudde eri, waliwo obuzibu bwonna? Tewali. Nedda mutabani, lwakuba nti Tewali buzibu, lwakuba nti kimaama. Mutabani wamma, nze mbadde n'obuzibu obutonotono mu kyalo eyo. Badde bankubira juzi naye nti embuzi zange ndwadde, kati emu yafudde. Kati ndowooza bye bibadde binsumbuwa, ebyo bye binstressinga. Kyobola mbadde njagala kusooka ngendeko mu kyalo leero leero leero. Maama, leero? Mama, taata enjo. Mbadde njagala gendako mu Oyagala kyalo. genda? Eh. Nendowooza genda. Eh, kangendeko mu kyalo kuba tomanya munaye, nyinza okutaasaako kuzirya endala nenfuna oba Mama, taata enjo. kati zizo Mama, zifa emu kanjogereko. ku emu. Lindako, oli munnyonnyole, zifa emu ku emu. Kati wamma tolaba nti bwe nnyinza okugendayo ne neetuukirayo Nezidda engulu ezifudde. Owange abadde ki, ne mbaako kye nkola ne ntaasa ku zino ezisigadde. Ah, genda genda wamma. Wamma. Gwe ogenda ondekedde ani? Ate kati ate nkulekedde ani? Si wuuyo, sikulekedde bbaawo. Genda tusigalewo naawe. Maama, buli kimu okimanyi. Nkulekedde bbaawo n'abaana bo. Buli kimu okimanyi maama, njagala Kiki okitegeere. kyemmanyi naawe? Ate munaye, ate tobeera wakyejo. Eki eki? Yamanyi ono wamma njagala genda mu kyalo leero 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 nsobole okulaba oba asobola Si okufuna oli leero. Bannange, oli omusajja eyanzijanjabiranga embuzi dda, kuba kati ono alabika baafuna mupya, kati kyova azijjira. Maama, embuzi obadde olina emu yeefudde. Akulimba wamma, nali mpezezzaawo obubuzi bwange 10. Hey, kati ono ddi lwe yasembayo okujja mu kyalo? Ate nze nvaawo wano munnange. Kati nno byotamanyi tobyogera. Abadde ki? Kino kyabadde kyani? Ani yasudde nebbaasa wano? Alabika maama. Nze simanyi. Ate najjamu ebirimu n'agiteekaawo. Gyabaddemu ki oba? Ate nange nkimanyi, naye nangisanzaawo. Eriko ki? Teriiko mannya? Tekuliiko mannya. Simanyi, kireka abaana be badde bagizanyiza. Namusooka omubuuzizaako? Simubuuzizza. Biyinza okuba bya nyobobo. Oba byamuzeeyi, byamuzeeyi. Okimanyi nakyo okweyingiza mu nnyumba. Ne muzeeyi taata ayinza okuba nga yaleeteddemu byaleeteramu. Ekituufu, kituufu. Muzeeyi taata ayinza okuba nga yagyerabidde awo. Maama, sente meka ezikutwala mu kyalo? Munnaye, ewaffe okimanyi munnaye, Fort wali eri mu paaka, mu paaka kati nkiwa kati ezisobola okuntwala okuva eno paka mu paaka giyinza okuba nga 20,000, then baasi ngi yeena, then okutuuka okuva wali eri ku Link paka eri ewange mu kyalo ewaka, era mba ntambulirawo 50 mutabani. Maama, sente meka entuufu ezikutwala? Kuba ndaba ogenda ozongerako ozongerako. Emeka entuufu ezikutwala? Muneze Esatu ono, kitundu, esatu bannange. kitundu. Ama si 3 kitundu. Bw'oba ombaliddeyo 20,000 zisobola okunyamba nengulayo ne ku ddagala mu paaka. Zikuyamba. Kale kankwe 12, tambuliraawo. Atya? Mpaani gwagende 40. Muwerekera mu paaka ne making sure nti Bannange. kondakita Andi Sirina mikono. gwagende Abadde 40 ki? gwagenda Amma omusasulira. mutabani, mpa Mpa ssente. kondakita then balance ne mana. Ndi mwana muto, sisobola Bajja mubbako kwetuusa. ensawo. Maama, kwata. Amma neyanziza mutabani. Bulijjo gwamutwale 40. Mutabani. Mama, bajja kubbako Abadde ensawo. ki? Mutabani wamma, mbadde nze ŋŋamba balinyongeddeyo oba ebiri nengira nembaako kyembatwalirayo bano abaana. Neyanziza taata. Sheeka nawe owuli yakukwatamu bukwasi, ndowooza ku ssente. Si ka ready. Era ka ready. Bakampe munnange. Nabankema ozira ssente. Ka ready ku bya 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 brown. Zizo. Siimako, neyanziza amma mutabani. Kale kati maama, ndowooza watulabire mu kyalo. Bannange. Naye Ku ssente zange, mama, ku ssente zange. Ku ssente zaffe kwatutoledde buno obusente. Esente ezange anogolako na bunogozi, nze nfune 20,000. Ku ssente ze mbadde nyina okufunako 50,000, ddaba ssente zenfunye. Bannange, mpulira obulumi. Kwatamu zino mpeezo, kuba nze mbadde nina okufuna Leka ennyingi. naawe munnange, ndeka, nyina ebizibu byange. Maama. Mbadde nyina okufunako emitwalo ago, naye omusajja ii, banda eyo yonna yonna ali mutubadalira, atukasukirako Atulako buswazi. butozi 20,000 nga naye amazima agamanyi sizize. Naye banda gyogirabye, nabankema, sente tuzibbe. Funa engeri gyobbamu sente zaffe ezo, tuzikome. Nze mubbe mu nsawo ng'olaba zitadde wano? Oba omuwa kwinini ani kalifoomu, oba omukola otya, sente tuzibbe. Ate naye otutuuke Nze eyo. mpulira obulumi mungi nnyo ku mutima. Maama, sikyagendera ku bintu byo kati era awulira byotandise. Sebo, mpa omusajja wange kalifoomu, nabyo byonooneke. Naye Obindekemu. ye nga tanyega. Ansobedde. Margaret, omusajja nga tanyega. Tambuuza. Abala kaki balinze kutuga. Olaye ne basa wagamba mbu ne basa yange. Atubega, abala kaki. Basa abuuziza muno ate nga nabankema, omaye nti yajjemu. bagenda otututira mu nnyumba muno. Bagenda kutta ggwe. Nze agende 40 essaawa eno. Maama tolina gy'olaga. Maama. You are finished. Kabandi Nabankema omusajja agenda kutuga nga siriiwo. Tugenda babiri. Bagenda kugwa mu malaka maama. Leka batte muwala wo munnange. Gw'olinamu bw'oti ategeera mu kika. Nabankema omusajja agenda. Ono ng'asirise bw'ati. Nabankema ono omusajja agenda kutugira mu nnyumba muno nga siriiwo. Kati oyagala ntuge ng'ogenze. Nabankema omusajja agenda kutta. Maama oyagala ogende. Ono asirise bw'ati. Kale tambula ogende munayo oddeyo mu kyalo banzite. Okakasize ddala nti tokyalina mwana waabwe wala ategeera ate abalala bakuyamba ki? Genda banzite. Kale ne kamala kamutanda mbu akukwatako. Kale kakutte nga mwendi mu nnyumba muno. Tolina gy'olabeerawo. Tulabe. Gwe muno n'ogenda ng'okimanyi ebintu gwe wabireese. Ate munnange tonyingizaamu nnyo kuba obusiru bwabadde ku sayidi yo. Njagala ekintu okivuge ng'okissa both ways. Saagala ate kukinsibako kubanga gwe waleese obusiru walibadde ssente weegenderayo naye kati waliwo obevenga. Omanyi kye tuba tukola, ngenda mpogamba nabadde ngenze ssente ne banzibira mu gundi mu paaka bansaze ensawo. Ajja kunsanga weeyo. Kakati kandabe pulaani ze bw'aba agenda kutuga mu nnyumba ajja kutya okukutuga, ajja kutya okukukwatako nga bwendi. Ffenna waatutuga. Tasobola. Emirambo ebiri mu nnyumba muno gwe omanyi kyekitegeeza. Ayinza okusookera ku ggwe. Sikiwa. Kale naye era kaŋŋume kasita wooli. Nenze gino emitwalo ebiri. Kasirise bw'ati abala kaki? Simanyi. Naye ate naffe tuzibbe. Mama ndeka wabula. Sirina kira kumusanga ate nyongereko. Agenda tutema butemi. Agenda tutuga then amala atuteme. Ndowooza ky'oyagala kati. Sirina kirala Tusooke tulindeko tulabe ekiddako. Bw'aba tatutemye, bw'aba tatutuze, tulabe ekiddako. Ate toyogera sirika weewombeeke. Nze njogere neeweeyo. Sisobola dde okuva yadde n'ekigambo. Naye gwe wali olabika omuntu akusirikira ng'okoze ebikolobero ekikitegeeza. Taata nyo tasobola kusirika. Naye ate leero omwewuunyizza. Taata nje abala kaki? Simanyi. Ng'atasirika. Kantu katono bwe kati naye era nako akoogera. Kati eno ensonga. Ate ssente zaatuwaddeko. Kyekisenze n'okunnuma. Ezange. Ezaffe. Nanogulirako emitwalo ebiri. Nampaako emitwalo 10. Tafunye na nsonyi. Nabakeba katulinde ekijja kasita sigenda bwajja kasi kansooke ngwe kava mu kisenge. Tompita. Ati akyaliwo. Ojja mugamba nagenze kati nze nja kudda. Nja kweyisa. Ngambe nti banyakulidde mu paaka. Bwampereze ebbiri ezinkomyawo ku piki. Kale naye era ye alina okukulaba.